program we. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh badange tubaliriza mwasuze mtya olunaku lwa kusano na kudomwezi diri 16 omwezi tumugwa mwana omwaka 2018 2019 kwenda kutakubeza inuma Yana Justin okuwanga ate oli Baba TV tusima okulan program daife edisokera edigulawo paka ate jetunzikira sawa ya mperano muna tusoni wokere wa muko ainga buli lwakutano diba esawa ina tubani banaife abachogero nga bobe wayo kubanti bafayo beida batusomesa oyenda okuboneka obulungi eri ebikutawanya ebikusiiwa ku mubiri gwo banange iwe usikini watu kakuba nti wayi kampanike banaife abachogero oba kuba nti ezira omuntu gwe tulina kulekerera omuntu alina okuba nga ate munange akola ki anirira era munange n'akeide teda kubanga mbogerera wabula tekamba kuwe babenga teba tonsa moro ntutolere anti mnange DSTV hotufunira ku 374 yone natuliyo ko Star Times wena mnange 234 yona tulida kubanga ate mnange hotufunirayo tubaniriza nafe tusanze kusanga abali balungi embala musako ne kiramu setirungi assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh abali kulaba Baba TV mwe bali jiberako tubayoza tujja kuyoza management ya Baba n'okuyoza abalabi Baba abadinyimirwa bagenda kwongera okubanga badinyimirwa waliwo ali mulonkinga n'abaawo omwami yali China n'agamba nze wano njiraba kiriya nempulira essanyu nga kati nagenda ku Friday okusomesa nja kubanga abanda b'ensi yonna so mbayoza okubanga mwatuuse ku kkula ebyo yatusaba tutambule bulungi twongere okwongera mu mpeereza yammwe newankubadde badde ennungi ne mwongere okubanga mujongerako kubanga kati era baggwanga lyonna abatulaba abalungi tukomyewenera ku ndwadde z'ensusu amanya nga bulijjo Swankambo Yusuf nga nze n'omusawo waffe agenda okutusomesa buki bitwejjanjabisa obulwadde obususse ku bizigo obulwadde bwakwata dda olwo ebizigo bibanga biremererwa katugambe nga enkovu ezo waliwo enkovu ebizigo byaffe bigoba nkovu za namusuna naate waliwo enkovu ez'omuliro enkovu eza accident enkovu ez'amazzi gakuyikidde oba obuugi ebyokya bwe bityo zaawukana ku za namusuna product zakyogero zisobola okubanga okozesa sabbuuni n'ebizigo n'ozigoba naye ate nga ziri omusawo ajja kubanga atubuulira bwe tuzijjanjaba gamba nga ekizima waliwo ddala kwabeera nga takyasobola kuwonyebwa na ebizigo walwawo kubanga okozesa product zaffe kuba product za kyogero ebizigo ne sabbuuni zituyamba okuziyiza obulwadde ekizima n'abanga takukwata naye kati obanga twafuna mukisa bbanga obikozesa obulwadde ne bukwata nebira ku stage enzibu ennyo ojja kubanga gwe ebizigo tebikyakukolera kyetuva tukwetedde omusawo yongere okubanga akusomesa akubulya ne bukiibi wejjanjabisa ate era n'okwongera okukakasa abalabi baffe abalungi nti gwe atwanzibwa ensusu obulwadde nga bugaanyi togenda kudduuka gula bizigo sooka ojje ku ddwaliro lyaffe tulina eddwaliro omusawo akojja kumusangayo akujjanjabe akutunulira amanye nti kyeweetaaga then bw'amala okuwa ku ddagala eryokunywa oba eryokumira erisingako awo ku bizigo then oluvannyuma nagamba kati ddayo okozese product za kyogero kusinziira nga bw'anaaba akulabye bw'ofaanana so mu mbeera eyo abakyogero tusanga wali ku offisi yaffe Nalukolongo Masaka Road ku kizimbe kya Makanga Building kwe tusanga wojja okujja ku mwaliro ogusooka wetuli era oba mukubo nga akava mu motoka olengera offisi yaffe tukubira ku simu eri ku screen okwo tujja kuba twongera okwogerezeganya ate gwe ali ku mutimbagano osobola okulikinga page yaffe Facebook alinyikira Kyogero Products ojja kubanga otufuna twongere okubanga tuwaya twongere okubanga tukusomesa teekawo ekibuuzo kyo tujja kuba tukuddamu bonnambiro. Okay. Ate ni mwami mpoza ina katramsepo abalabi ba Baba TV badange mwe bali kubeera ndi gye muli mwe bali kujeekuumirako amanya Danny Hubs tuba tutambudde gamba munna abadde tannaba kutereera oba akyasagasaaga natereere bulungi kubanga ojja kubanga ofunamu kingi oyinza okubanga bitugenda okusomesa ku ndwadde kwe togirina naye ng'olina bw'omanya agirina oba n'ogifuna enkya n'olwekyo obajja kubeera ng'otufollowinga ng'otugoberera bulungi tube nga tusobola okufunamu mwebale nnyo.
ndoza mnange amalbozi ogawulire ag'omusawo ate ne banaife abakyogera batabulira ebizige birungi oyiro nga bakobeire tujja kuba batusomesa ku skin ogikumya otya okuba nga ateboneka bulungi nze Lukiya oyida kubayo mukuba nti Lukiya aboneka bulungi products dakyogero nedina mpya era denkozesa kyotedda kuba nga tenkulimbamu wabula nga twenda okutegeera endwere dino editawaanya skin daife tawaanya olususu lwaife kwegamba iwe ng'oli awo totegerekeka niwe beino gwebaleka inuma kibedda kutambula naye eskini olususu lufumuuka luvaako otiivu obutulututulu kusiiwa kwegamba ewakuba nti nze nkosiza ebizigo natuuka ekiseera nakolaki nabanga timunankolaki mbivaako banefe abakyogero tujja kuba nga litandikirawo olususu lwange nkozesa buli kimu lunsiiwa lulobye okuba nga ati munange lutereera dokita olususu gwokozesa ebizigo naye lusigala nga lukusiiwa buli lwolaba nga olususu oba skin ekusiiwa kitegeeza nti glands tezikyasindika oilo kungulu kulususu glands zeziri ebifo ebivaamu bu oilo obujjanjaba olususu ne lubeera lungi kakati omuntu ayinza okuba nga teyesiize bizigo naye nga olususu lulabika bulungi eriana abo bonabisa bbooni naye ate tisiiga bizigo naye nga olulala lukolaki ate nolina yeesiga ebizigo naye nga ate olususu telulabika bulungi nga yeyongera okusiibwa tegeera nti olina blockages mu pores oilo takyavaayo eri munda omanyi Katonda yakola omubiri gwaffe nga gwejjanjaba ne bwe Katonda bafuna ddagala kakati glands ezo okusindika oilo kitegeeza nti olususu lubeere nga terukala olina kyoyogedde nti omuntu ayinza okubeera ngaolufufu oyinza okuza nti lufuumuuka ebifu kitegeeza glands zo tezikyasindika oilo bwabanga oilo oluusi ayinza okuba nga anafuye nga ebintu bye tukozesa mu bulamu obwa bulijjo byetulya byetunywa n'embeera gye tubeeramu ereeta okukosa era obulamu bwaffe oyinza okwesanga nga ekyo kyabaawo kakati olususu glands tezikyasindika oilo bwe zitasindika oilo n'obwoya bw'omubiri bumera bubi kyova olaba nga omuntu afuna embalabe afuna obututu bwe tuyita embalabe at times kubanga akandibadde kamerawo kagaanyi kali blocked nga wamera ogati embalabe nga zinkwata nnyo lwaki nze sisinyirira lwaki njubukayubuka because grease oilo oli bw'atajja grease ayamba olususu lwo okubeera nti teruyubuka aba tadevelopinga bw'atadevelopinga gw'ojja kuyubuka oba kususuka simanyi bwenyinza kyogera bulungi okitegeere olususu luyinza okufunako olususu olulala oluvaako okubanga naye ate okweyubula kyo kirungi naye kuyubuka okweyubula oba oyubuse wenna naye lutandika okuganga okuvaako buliwo obulala abalala ayinza n'okugira bwati oba bonagira bwati n'alaba nga kavuddewo eddiba eryo kitegeeza olina problem kati olina kukola ki oba olina kujja because ebizigo biyinza nga bw'ogambye nti obyesiize nesabuni onaabiganye kakati weffe bwe tujja wano ku mpewo za Baba TV tuba tuzze kukulagirira kiki kyoteekeddwa okukola jangu twogere naawe wali nalukolongo bakulagiridde oba tukulabe oba okeberebwe because amalwaliro aga skin gyegali oba abasawo ba skin gyebali gendayo bwolaba tomatidde bulungi kola ki naffe tunoonyeeko n'olwekyo kati kuba tusaagala ogayale ndi njubuka mpeeruka okupeeruka kwekusiiwuuka oilo oli awo tuba tusinzira ku oilo aba takyadevelopinga bulungi oilo watadevelopinga bulungi kujja ku lususu kuno grease wa skin gye bayita skin grease aba takyajja gwe skin ye bankalu olususu luba lukalu oyogeire ku bwobera okutandika okutukobera ekivira ku skin daife okututawaanya oyogeire ku ndya gye tulya eri omuntu ayidde okuba nti nze ndya bulungi aye nga ayidde nti okulya obulungi maybe chips biki ebyo kikyenteekeire okuba nga ndya enjawulo eriwo okulya obulungi n'okulya ebirungi ekyo kyanjawulo kyekiri kyogambye nti alidde chips n'enkoko yalowooza nti alidde bulungi alwo aba alidde birungi naye bwe tuba tugamba abalidde birungi talidde bulungi aba talidde bulungi aba alidde because obumonde bwennyini bujjudde butto
bo bunywa butto bulungi obo buli lolya chips ezo ate mu abakyala mwagala nnyo chips ezo zicollectinga oils ezo ekyo tuli kituukako nga tugenze ku gundi endala kakati bwe kuba kulya tukozese nnyo fruits fruits byebibala tuba tukola ku skin tukozese nnyo fruits naddala mapaapaali amenvu ovakkedo ate ye ovakkedo ali in and out nti osobola okumulya ate n'okumwesiiga oyo ovakkedo gwolaba kakati ovakkedo anti saagala kubalagirira nnyo naye nga ovakkedo osobola omukoza kimu ne paapaali obusigo bwamu atuusa obukamulamu oyiro nomage gubayita papaya oyiro papaya kiva paapaali naye seeds ziri z'omunda still ziba n'omugaso ozikamula ozanika nozikamula nozijjamu oyiro oyo mulungi nnyo ku lususu talemererwa kale nga babalagidde kuguneka kati ovakkedo ng'ayengedde muleka ayengere bulungi musaleesale omuteeke mu blender bw'oba tolina blender muteeke mu kikopo ofune ejjiiko oba wakalawo omupe nnyo yenna abe ng'akoze bw'ati kakati bw'omala kumukuba ojja muteeka mu katambaala kalungi ogezeeko kamula ogezeeko kamula gye kweyongera okuvaamu era eyefaananyiza oyo kati oyo osobola omutabula mu kizigo era nakyo n'okikuba nnyo kati n'osiiga katono ebyo abasinga obikozesa okusooka bano abaafunanga skin zagiranga ng'omuntu alina virus edda virus weyagiranga ng'aleeta rough skin ng'omuntu abeera n'olususu olubi kati akantu ako nga kabayambayambako nnyo abali mu kyalo batasobola kujja gye tuli naye bw'oba tosobodde jangu we tuli tulabe sikini yo kubanga ebitawanya sikini bingi sikini eyo gyolaba eweza endwadde ezisukka mu 10 nga 17 sikini yokka ne ku ezo 10 nga 17 kuliko nga 20% ezikuleetera pain. Dokiteri ezo tusaba zitugambe tuze tulina okubanga tuzeewala nga endwadde era ne bwe naziwagamba temujja kusobola kuzeewala olw'ensonga nti kati kankubuuza ekibuuzo oba n'abalabi bababa omuntu ayinza okuba nga afumba amazzi ewaka nga tanywa mazzi mabisi nga buli kimu naye ne bamugamba nti olina typhoid yaleetebwa obuwuka obwo bujjidde mu mazzi nagamba bannange nze naye kati mba mbujjeewa kati bwaba bujje yeerabira nti ku makya bw'agenda okusenya ate amazzi gaba tagafumbye ng'agenda okusenya ku makya amazzi aba tagafumbye bw'anaaba mu maaso n'animunguzaako mukama amazzi aba tagafumbye ekyo nakyo kikola kimuleetera asobola okugenda wali n'asalaasala emboga ye embisi oba ennyanja embisi naye nga mbisi ng'amazzi agazoosezza gali gatya okitegedde so kakati endwadde ezo zengugambye luli nayogerako arthritis foot omuntu ayinza okulowooza nti naye ate arthritis foot bigere nedda buba skin disease eyo yereeta muno omuntu okugira mu mpataanya z'ebigere okubirira bwajjamu engatto nga muno muli white mu mpataanya muno ate bw'aba mukyala oba mukazi ne bwaba mwami senga amala okwoza engoye era engalo zino olumala nga muno mubamu ebintu ebya white kitegeeza olina disease gye bayita arthritis foot eyo neewunyisa ebigere ewunyisa enkwawa ate n'entuye zivaamu zibeera ne acid teziva mu lugoye obusajja bwolabanga omukyala ogenda okwoza esaati yengi akunyane kati ne kala nezivaayo waliwo scalps waliwo endwadde bannange ennyingi eza sikini naye nyinza okubuulirako wano waliwo wrinkles waliwo withrow warts vitiligo kati ate ono vitiligo yatawaanya nnyo mu mpataanya muno ez'omunda waliwo sunburn kati owulira bwanirowooza nti omusana mulungi naye nagwo waliwo gutuleetera ki skin problem waliwo chilblain corns cuts dermatitis dryness of skin eczema elephantiasis buno nabo bulwadde tubutwalira mu skin elephantiasis obutegedde enjofu omuntu nazimba ebigere bwebiti omukotolo olusoga abazimba kati gwe bwoba toze waffe tojja kufuna ddagala ate taluma bokotolo taluma wadde kuzimba naye kuba towulira pain oba towulira pain
tuyina fracos, herpes, tuyina infections ezo ezireta fungals ziri mu bika bingi ezo nazigwa mu infections. Betwogera fungals oli ajja kuleeta oluwumu, ajja kuleeta oluyobyo, bingi byonna ebyo bibeera muki mu fungals. Tuyina leprosy, sibi ebigenge ebigenge. Kakati ebigenge bw'oba olwadde ebigenge tosobola kugula bizigo n'owona, olina kugenda kujja ne tulaba nti ddala netukebera nti ddala bigenge ne tukuwa eddagala. Oba olina prosiliasis, waliwo ne paasi. Kati paasi okitegeera nti okitegeerera walala, naye eriyo obulwadde bwa sikini bwe bayita paasi, PUS. Kakati obwo bujja butya nti gwe mbalabu buli katulu twakakumerako kajjamu obusira. Oluusi yinza okusiiwa obwo obutabusiire olwo olunyigako oti nga muvaamu akantu ng'olowooza ndi bulungi. Kakati ate bw'okanyiga naawe wennyini okasaasaanya ewalala, kubanga jjukira oli bwanyiga ayinza okufuna akatambaala n'akola ki. Kati awabadde akamu ekyawamerawo bonna oba butaano because kali gundi kaba kasaasaana. Tuyina pastolo, tuyina rashes, scabies, bingi ndwadde nnyingi wano matu. Wali oyogedde musawo oyogedde ku musana enkanyanya zijja n'omusana, olw'enkanyanya ezijja n'omusana wabaawo nezijja ne stress, n'abaawo nezijja n'ebizigo n'emyaka. Naye ez'emyaka nno zirwawo ddala zijja emyaka gituuse, naye ennaku zino weesingana ng'osanga omuntu nga tanatuuka kumera nkanyanya naye ng'ameze enkanyanya, gumutunulako n'akunyumira amala kweteako makeup. So aleetula ebizigo ebyerusa, aleetula embeera y'obudde omusana Dr. wayogedde. So enkanyanya ezo era nazo waliwo embeera we zituuka nga product yaffe eya kyogero tejja kusobola, kyogero body oil nga bwe nabasomesa, ne sabbuuni ne ka cream kaffe akanakyo, ng'omuntu yeetaaga okubanga ajja ku ddwaliro yaffe tumutunuulira netumukebera. Tukwegayirire oba ojja ku ddwaliro ng'olina enkanyanya ezo ezikuluddeko eziganyi, tojja nga weesiize makeup, ojja ku ddwaliro jangu nga bw'oli. Weeyiseko ekizigo naye toteekako makeup, ojje musawo asobola okuba nga awenkanyanya. Somanga ekigambo waliwo ekigambo kitya soma kali akamyufu herbal juice. Kati herbal juice oyo abakozi ba ssente ayinza okugenda n'amulanga nti atayagala bukadde okozesa ono, naye tukuga nti oba toyagala nkanyanya fesi yo kuleeta nkanyanya muno bazita wrinkles, kati onywa juice oyo alimu ebirungo nti bw'omala kyova olaba nti enkanyanya zigobera ddala n'obanga zze obuto, nti alina ebirungo ebizimba cells ze za skin ne zisitula kye bayita skin red blood, omusaigo gwa skin ne gudda buto. Bwe gudda obuto bwe bajja kulaba ng'oli wa myaka 42 naye ng'oli wa 78. Oyo juice oyo gw'olaba herbal juice oyo. Olina n'endwere dingi tujja kuba natulya ku juice oyo. Olina endwere oyogere kwawe twenda oyongera okutangaza ku abantu okubakasa nti mudi tulina cones. Kantandikire ne cones zo zimanyi, cone ogimanyi, buno obukwata ku bigere eno obwo engatto bwekunyinga baga ndi ngatto enyiga ku nasuwa engatto yando kiki engatto enyiga obwo bukono nayo skin disease. Kakati ate kono osobola okukozesa eddagala ne kabuukayo engatto, naye abalala olw'okuba nako kakuluma oyambadde engatto kati we kazimbamu omulala nga enkyajja aleeta ejjirita nga akasala bulungi kuba kabanga dead skin ebeera nga dead skin naye ebeera eva munda. Kakati ojja kujja tukuwa akadagala ng'okasiigako busizi bwoti oba n'okunywa juice oyo. Tulina ebikozesebwa ku bulamu bw'omuntu bingi naye olw'obudde baba bwebekkiriza okutuwa twogerayo obusaamusaamu bukola ki. Endala endwadde gye wandibadde ogamba waliwo abakyala abayubukamu nga ye buli kaseera aba tali sitede, kyova olaba abakyala mwekuba nnyo pawuda kubanga olabanga naddala muno muvaamu obuntu obweru bwe buti nekuno naabanga agira bwati eyo nabagamba wano abalabi baba TV nti face eyo gyolaba yeyina hard skin naye ng'okugulu kuyina soft skin oba omukono naye byo kakati
buli lwolaba girisi oyo nga bwe twayogeddeko ng'akendedde ebitundu ebimu binafuwa nga tebikya receivinga oil kati awo ne wavaawo akati kisinga nnyo muno kubanga muno olaba mubeera mutono nnyo wali kumpi ate bw'ogira wano oba ewalala waba wawanvu n'olwekyo naye ate ekyo ekizigo ekyakyogero bw'oba okigende ng'obadde ne oyiro n'olaba nga butandise okujja sikini etandise okujja kyo kikozese somola okunaaba kasabuuni kalina simanyi oba musawo oba buulira nti amazzi batukozesa nnyo kakyogera kituufu mbadde nga mbasomesa era nga bakimanyi nti omuntu akozesa ka product kaffe okukolera obulungi kozesa amazzi agabuguma akasabuuni yes nobanga osobola okwejjanjaba obulungi omuntu alina tirumu aye nga lwefaaniza okuba nti rumu abandi batukuba nti abalongo bamwoca obulwaire bwobutegere nga skin yeyo kyayo kyeringa yedda ku papi nga byo byeru oyo omuntu yena musobola okuba nga muyamba kuba wabona nga ekintu ekyo kya mirundi ebiri kakati bwe baba balongo nga bebamwokya ekyo kiri tradition naye ekyo kikula senga katandika wano genda okulaba bwamulaba luli nga kigenda ne kimalawo omubiri abamu bibeera mu face kikwata ne kigenda ne kikola ki kakati ekyo awinza okuba nga tomanyi oba olina kujja ku ddwaliro bwe tulaba nga kyabalongo tetujja kutawaana naawe because ekyo kibeera tradition naye waliwo ekijja olwa bacterias olina bu bacteria kangu ekyokulabirako emabega kawundozo oba mwaka ng'esatu emabega abajja abantu ne bagamba nti ennamba waliwo ennamba ezitwewandiika ku mubiri tyogolokoka ku makya nga wewandiiseemu 5 kati abantu ne bafa abantu bagenda kati eyo yonna bacteria zeziba zitawanyiza ki zikini naye wambi bw'oba tomanyi lwakuba abantu baffe bavuddeyo nnyo ne banyaga bannaabwe kakati ati ffe naffe tugenda okujja abalina ekintu ekituufu ng'oli amaanyi gakola ki gamugwamu naffe tubakubiriza nti tewenyooma don't fail to try wakitryingako olyoka ofairinge jangu mubaffe wali nalukolo ng'omusawo yakulagiridde tunyumye naawe ne bitwakuwa eddagala naye ojja kuba olina kyofunyeemu twira kwera ku nsonga y'abanaife abalina elephantiasis abalina bokutolo bokotolo mumwidanda kyalusoka bokotolo enjovu mumwidanda babyaja naye ate enjovu mugiyita endovu buli bulwadde oyo bwe tulimala okukakasa kasiteeba nga yakatandika etandika etya obugere buno obutono butandika okuleetako obuntu obulinga obutulututu bwe butandika okubeerako obutututu wano mu biseera wano wakola bulaaka kati bw'ogenda okulanga ebigere bitandika ng'okuzima naye tebiruma ogenda okulanga omubiri gutandika okukola kyokufuuka senga okizuula mangu obanga tennatwalanga myaka 2 nojja ne tukuwa eddagala ne tugiraba nga ddala yeeyejja nga tukuwa eddagala kubanga eyo sikiini ebe oba tojja kwambala ate oba onoyambala engatto bijja kuzimbira ddala naye ng'otambula bulungi tolina ttabu oluusi bizima ne bituukako n'eno oluusi kizimbira ddala wali kyokka no kati omuntu oyo ne bamwisolatinga naye n'abeera isolated abeera eyo n'okutambula tatambula alina problem naye n'olwekyo oba okirabye osobola okujja ne tukutunuulira ne tulaba ne tukuwa obujjanjabi era eriyo ekintu ekindi era kyona kifaananiza kuzimba kizimba wano eryo ddookooli mwena ekyo abakyogera sisikini disease abamu bagamba nti too much of lacking of insulin atera okuleeta that goita naye ojja kwesanga nga waliwo n'ebirala ate abamu babijjanjaba mu traditional methods ate abalala ne babikola ki naye waliwo amakerenda ag'abazungu bagenda gomira senga libadde litandiikiriza mpozi alukia okwongera okutaanya ensonga eno abaami baffe kuba bwokitegeera obulungi endwadde zino zonna omusawo zasomesezaako zonna zitumenye wano bw'obanga obadde engeri y'okuzeewalamu obutakulumba kozesa kyogero products bw'okozesa kyogero products nga tuze tuzibasomesa kikyokozesa budde ki engeri gy'ozikozesaamu ojja kuba oziyiza ki obulwadde okuba nga butuuka kubanga ng'omusawo wakoleze ki wakusomeseza zeekwate bw'atannaba kulwala zeekwate obenga okola ki otambula n'omulembe
ate ng'esangibwa ku dduuka erikulinaanye wonna mu ggwanga osobola okubanga ogifuna si yakunoonya genda ku dduuka wogula ebikozesebwa ewaka ojjako ofunawo product ya kyogero babuuza njagala kyogero habo soap habo jelly body oil byonna bajja kuba babikuwa ku dduuka erikulinaanye era abakyogero timu buli lukya mwongera kuzuula byaka timu tenduka kyekyo gwe mulimu gwaffe ate kano kuliko kigambo kyo skinto yes eyo skin tonic eriyo kakati herbs ezo ziri omwo zikola ku eczema oli asusse zikola ku abzoster bw'oyogera eczema omuntu ali eyo olina engeri wayirinde okugonzaamu kuyakitegera olususu lwo lujja ne lufiira ddala ne luleeta ebibwabwabwa ng'okozesa eddagala teriwona nga obisiiwa birimu olututututu mbwa mwenyini mulimu ebitututu kwegamba rough skin yo nejja ebeerera ddala ng'erirafu ate nga mulimu simanyi bwenyinza kunnyonnyola naye nga tekabeera katono bwe kati kisobola okukwata ofunze omuntu aba takyatunuulikikako feesi yonna ebefudde bibanga ebikalu ate ne bimala ne bidda ku bikono mu feesi byonna ne bikwata gye bayita eczema ne bwe ojjanjaba otya ne bwesiiga ebizigo otya biba tebisobola kuwona eczema olususu luba lugenze ezo herbs ezo za capiso naye nga za habo makerenda naye nga za habo singa oba olina wayirindi olukuku olumanyi kiri kyewabuuzizzaako ekyomuntu okupeeruuka kyefaanaanyirizaako n'omuntu alwadde olukuku olukuku ate nalwo omuntu ayinza n'okutakula bwati evvu neyeetakula bwati newavaawo engeri y'okufuumuuka kwawe skini eba yafiira newankubadde nga tekali musana nga budde bwampeewo nga bwobulabu lwaleero naye ngaeweyeetakula asobola okufumuuka evvu obwo obulwadde eddagala lisobola okuba nga liwonya bulungi buli ekigemagana n'olususu n'empeke nga si kyakizigo kyekituleeta wadde tubasome nga kisusse ku levo y'ebizigo kyekitegeeza nti omuntu yandibadde okuwona endwadde ezo yeekwata product za kyogero nga obulwadde tebunnabakola ki kubanga ekizimba bagamba nti kizimba kisambye eddagala ngaobulwadde tebunabeera bw'amaanyi bwolususu eryo omanyi obulwadde bwolususu bwebubuzaabuzira ti obumu tebuluma tebuba na payini kati omuntu agayaala olwokuba tebumusuza ng'atudde naye kati obutuukira okubanga abantu bamugambako nti agundi oba batandike n'okumwewala ng'omuntu ne bwaba mu kafaananyi gundi sooka oveeyo bakuba ekifaananyi nga tamwagala mu kifaananyi kye ng'alabika bubi nnyo so embeera bw'omuntu olanga embeera esusse wekozesa nga ojja ku ddwaliro ffe ne bakuwa eddagala naye teriri ku maduuka teriri ku mmotoka zaffe ezitambuza ebizigo olina kujja ku ddwaliro omusawo nakkebera nakutunya nawe embeera gy'olimu n'omunnyonnyola bw'atandika ddi n'alyoka akuwa eddagala ly'olina okukozesa then oluvannyuma omala otereera naga kati ddayo ku bizigo okubanga toddamu kufuna bulwadde obwo era oyo yennyini mu abakyala abakolera tonic oyo skin tonic oyo abakoleramu mulina period zemugendamu ne mumera embalabe ennene oyo alina ekirungo ekibayamba tojja kusemberayo akantu kano ka hair tone hair tone ono bwe tujja nga tumwogerako nti bannaffe abakutuka enviiri n'osiba enviiri nezikutuka nezitandika okutuka ate enviiri zo si nzirugavu ekyokusatu zitandiikiriza okumera enviiri obuviiri grey hair kakati abasajja baba batandiikiriza nalooza nti oba nkutuka ekiwala ate enviiri zange kujja n'okozesa hair tone era mulimu bino byonna birungo bino byonna bingi tubiteeka mu kintu kimu kubanga kali multi enviiri okuziddugaza ezikutuka obutamera bulungi envi tugoba zijja so si zino z'olina kuba ono siddaayi oli ajja kubeera wali ng'alaba baba nti mwayogedde muwonya envi kati ng'alina envi mutwe gujjudde ezo tujja zisalako tujja kugamba ozisaleko kubanga osiiga ffe tujjanjaba ziri ezijja mwiramu mwamusala lya Shaolin so omukadde dokita nyonyola ensonga eno so omukadde ntumusazeeko enviiri ze nga mukadde tezijja kuddugala nkaga munaana okudda waggulu nedda tajja kuddugala nviiri naye ngaola zitandiikiriza jangu enviiri gwe wenyini ojja zisa tujja kukulagirira kubanga olina kusiiga muli bupowers kusobole okunywa eddagala eryo egende zimba cells of the skin obeere nga oli bulungi mpozi n'abazadde abayonsa bamanyi ogaa nti abaana bakutula enviiri omwana takutula nviiri sigamu oyiro oyo ajja kuba nga akumeza bulungi enviiri ziri strong nga ngumu bulungi ate nga singumu nga situiwaya nga zigonda bulungi ng'ate nzirugavu bulungi kuganga zeeyagaza omwana tasobola kukutula nviiri
ojja kubanga okozesa oil wa foyo owa Lumiz ajja kubanga kujjanjaba bulungi. Okay, olwakaire kali kubanga ate katwingirira ndijja kuso ebyabakyogero byo tibiwaayo ayo buli wakutaano tuba nabo ndiba esaawa ina era kambasabe batusiibule nga mbasiibula abatula ku Baba TV mbakubiriza kugenda kudduka mugula ebizigo byaffe bya kyogero ate era nembeebaza okubanga batuwagira banga lyonna ne kubakakasa nti products za kyogero ziri mu ggwanga lyonna buli woginoonyeza gwatulaba n'ali e Bulaaya asobola okubanga atukubira kasimu ako 0754557223 ne tukuweereza products za kyogero zolabaawo ku mmeeza zuwuliddeko nga tusomesa bwetusindikire busindikizi nti obusunsumbu bweruti abali ebweru obudde bw'omusana butera okubasumbwa ajja kutwala kyogero oyo ajja kubanga amukolera bulungi ne kasabbuuni kaffe kalungi bw'onaaba osigala owewedde bulungi gwe nno ali mu buzibu obwa olususu gwe weekwate bakyogero genda ku dduuka erikulinaanye obe nga weefunira products zaffe ku miwendo emirungi ebizigo byaffe biri ku bbeeyi ya bulijjo newankubadde lyotutunda nga ddagala so tubakubiriza okubanga mwejjanjaba n'okusevinga sente mu maka gaffe ku ndwadde z'ensusu. Njagala okubasiibulira wano mwebale kutuwayo akadde mpozi yanjagadde okubuuza nze nganze oyagala Dani Hub ze namba eri 0706 17 enamba tuba tujja kwogera ebisingawo byetutayogedde wano 0706 17 wayinza okuba byetutayogedde wano oluusi tubimanyi oba nga tetubimanyi n'olwekyo tojja kitegeera nga tokoze eki tokubye ku ssimu tusangibwa Nalukolongo Masaka Road betugambe Nalukolongo yita mu Ndeeba noyambuka oli Kabuusu n'obanga kkirira awo ekizimbe kinene nnyo kibayita ekya Makanga Building okulinaana Bukoola n'ovaamu awo ojja kulaba ekipande kinene nga kiriko alinyenkera kya green awo nyine wetuli osobola okulikinga page yaffe ya Facebook alinyikira Kyogero Products era Dr. Somuterako ekibuuzo kyo osobola omubuuza osobola okubanga omufunirako n'ayongera okujjanjaba asobola n'okujjanjabira gy'oli yonna nga tosobodde kutuuka ku ddwaliro kasanga mwogera muntu ne mwogerera ku simu n'omunyonyola bulungi ajja kubanga asobola okujjanjaba wabula gwe yeetaaga products za Kyogero wegenda ku dduuka okugula esobola okubanga wejjanjaba bulungi. Sida kubanga ate nange tuswikawo kwongerezaako kyoba olina okubanga ate okola wekumenga oboneka bulungi tobusulira mbonekayo kozesa Kyogero soap oba olijja kunaaba ebizigo byebwe oil mulungi ino bo ababikozezaako babidde bulungi wena alijja okubanga ate onoonya ekyokukozesa products ga Kyogero ojja kubanga ate nange oweebwa ekitiibwa buli wamu wooja nenze Lukia Mpoza tetujja kubanga ate tugemagana olunaku olwokutaano kusaawa ina ne baneffe aba Kyogero mube bulungi kyabazinga wa Busoga Gabula Nadyopo okuna afungowe.